Minisitule y'ebyenjigiriza ebisookerwa kuloozi mmere sendindasi y'abakulira amasomero ebitundu by'ekalamoja okuvaayo ennyo okubudaabudaabaliza abafunira embuto mu muggalo balabe nga badda mu masomero oluvannyuma lw'okusumuluka okusaba abakozi babadde alambula amasomero ebitundu by'e Napaka ne Moroto okulaba ebyensoma bitambula. Era ne tukubiriza amasomero okulaba nti abaana bano babakkiriza naddala kati abali mu lower classes nga P6 tuzudde nti naye eriyo abaana bangi abaafuna embuto. Tukubiriza abazadde bayambe abaana bano okusobola okumala okusumulukuka obulungi. Bwe banaamala okuzaala, tukubiriza abazadde bayambe okulera abazzukulu abo baleete abaana baddemu basome. Obadde buli ssomo lyatukako ng'ayogerako n'abayizi okumanya ebizibu bye bayitamu nga bamba muwulidde ekizibu ky'abaana abatasobodde kudda ku masomero eyo abatukako ku muggalo. Olwa singa abakulembeze b'enjigiriza abakulira amasomero wamu n'abakulembeze abalala kkotera Africa ne Moroto wano akulira World Food Program Ogwanga Michael Danford atodde okusomozebwa abayizi kwe baali bayitamu ng'ekitongole kyo kitandika kubayamba. That was the role and the contribution of WFP. And this contribution was only between 15-20% of the total food requirement. So the rest was still being sourced by our friends WFP. Minister Cindy yebaziza abadde WFP olw'enkola gy'agamba nti buludde ebyenjigiriza mu kalamu gye n'asaba abakulembeze okusomesa abantu ku byalina okukola kibayambe okutuuka n'omulembe. Okulaba tusobola tutya okutwala mu maaso eky'abaana okulya nga tukunga community nti senga abannaffe abatuyamba abatukwatizaako baba bakendezezza obuyambi. Babakulembeze kalamu gye boogedde ku byenjigiriza eby'ekibogwe mu kitundu kyabwe naddala omutindo gw'ebizimbe by'amasomero. Because we found most of our children were eating on rain, they were eating under the trees. So currently we have a multi-purpose hall in Kotido SS. Ebenga yiti wazobera yiki rubeka seso bala basomesa bigate mu kibiina ekyakasese Municipal Teachers Initiative Sacco okulema okuzeyo sente zabaliwa gavumenti n'ekigendo ekyokubajjambo abo omwaka gw'ebyensimbi 2015-2016 gavumenti ng'eyita mu walimu sacco yasawo obumbi 25 ery'abasomesa nga kuweza obumbi 17 mu bukadde 8 zezikomeseddwa mu ggwanga lyonna. Stephen Nabene nga ye ssente wa walimu sacco ategeeza nti ku nsimbi zaako bakasesa bokka bakazizaako obukadde 15 k'obukadde 3. The money we gave them has attracted interest out of interest rates and the penalties which now accumulate to a total of over 300 million shillings. Aiza twisting ayita onikira kwa kasasa tegeza nti bali mukutya olwa sende zitana komezebwa awo. This issue is causing a lot of insecurity. It is causing insecurity among the staff. The staff that are part of the circle and have affordability are the ones that we are attached. Abudu Mwonge ne Robert Kule bakusakidde gulye ino. Rawkedi TV.